Jjajja wa Boolugave ye Mukiibi Ssebuko Ndugwa yali abeera ku lusozi Wassozi. Bemba Musota yali kabaka omukambwe ennyo n'ajja n'amulwanyisa era n'amugobako ng'amaze n'okutta mutabani we Kyabasinga Nnyombi. Awo Ssebuko kwe kudduka n'agenda yeekweka ku kizinga Malangala e Ssese. Yali akyali eyo ne Kintu n'amutumira nti amwetaaga ku lukalu balwanyise Bemba Musota. Yakubaakuba ku basajja b'abazira omwali Nfudu eyeetikkiranga enkofiira y'ekiwaawo ky'enfudu awamu n'ekigave ne basaabala mu lyato lyabwe eryali liyitibwa Nankinga. Bwe baali bava e Ssese eryato lyabwe lyagenda nga likiiba ebizinga. Awo abalengera Ssebuko bw'agenda awitaawita eryato nga yeebalama ekizinga. Kwe kugamba Kintu nti omusajja Omukiibi ono laba bwe yeebalamu obuzinga. Ku kigambo kino kukiiba kwe kwava erinnya lya Mukiibi. Mukiibi Ssebuko bwe yatuuka mu maaso ga Kintu yeeyala wansi n'aweera bw'ati nti w'oligwa wendigwa. Ebigambo bye bino wendigwa bye byavaamu erinnya Ndugwa nga bitereezeddwamu katini. Ate ku Mukiibi Ssebuko Ndugwa kwe kwatandikira akalombolombo k'abasajja okweyala wansi mu maaso ga kabaka nga bamulamusa. Wazira eriyo abagamba nti erinnya lya Ndugwa lyajja bwe riti nti Kintu yawa Mukiibi abeere ku mutala Kapeeka oguli okumpi ne Buloba mu Busiro mu disitulikiti ey'e Wakiso. Bwe wayitawo akaseera n'asengukira ku mutala Ssekiwunga oguliraanye Katende Mawokota mu disitulikiti y'e Mpigi. Ssekiwunga waamusanyusa nnyo era n'ategeeza abaaliwo nti wano wendigwa. E Kapeeka muzzangayo Luwanga. Amakulu nti wano wendifiira naye nga nfudde munziikanga Kapeeka. Ebigambo wendigwa bye byafunzibwamu erinnya ly'omukulu w'ekika ky'Olugave Ndugwa. Mukiibi yateesa ne Kintu amuwe basajja ba babiri abakujjukujju bamuyambeko okuwangula Bemba Musota. Obudde bwe bwaziba ne beetikkira ebiwawo by'enfudu ku mitwe gyabwe ne gibuulira muli. Bemba Musota yeewuunya nnyo bano olw'obutabaako mitwe. Nabo ne bamulimbalimba nti ffe tuli bantu ba kitiibwa. Abantu b'ekitiibwa tebeebaka na mitwe gyabwe. Bemba yakyamuka nnyo bw'atyo n'abalagira bamutemeko ogugwe. Nabo tebassaamu kantu ne bakikola. Era awo obwakabaka bwe we bwakoma. Kintu bw'atyo n'afuuka kabaka wa Buganda. Akabbiro k'ekika ky'Olugave Maleere. Kino nno kiba kika kya butiko obumera ku muti. Omukulu w'ekika ye Ndugwa. Obutaka buli Katende mu Mawokota. Omubala gugamba nti lwa Ndugwa lwa Katende bw'abirya bw'awoza. Sseruku lulengejja simanyi lunangwira. Bompa akawala ako ng'ebbanja liwedde. Ekisoko ky'omubala Sseruku lulengejja kyajja bwe kiti. Lumu Ndugwa yalengera obutiko obuyitibwa Maleere nga bumeze ku kiti ekyali kirengejja ku muti. Bw'atyo yalinnya omutwe ogwa bujje. Ebyembi yagwa n'oluku era kataafe. Kale kyeyava aleeza eŋŋoma n'agikubiramu ekisoko nga kigamba nti Sseruku lulengejja simanyi lunangwira. Era yasalawo akabbiro kaabwe kabe Maleere. Mu kusooka akabbiro kaabwe yali Nfudu. Emirimu gy'ekika ky'Olugave ku kabaka be bavaamu Kasujju Lubinga. Ono yaleeta omulangira anaali Obuganda n'amukwasa Katikkiro nti ono ye kabaka. Era yasumika kabaka eddiba ly'engono olubugo n'amukwasa n'empiima. Obwakabaka bwe bwali bukyaliibwa mu kirwanire ye yakuumiranga abalangira bonna mu kkomera baleme kugenda kulwanyisa kabaka. Era y'omu ku bakola omukolo gw'okuziika kabaka. Yayanjulira Katikkiro omulangira alondeddwa okusikira Obuganda nga tebannaziika kabaka. Yasumikira omulangira ali obwakabaka n'abaana b'eŋŋoma ne bannaalinnya mu nnyimba zaabwe. Kabaka Mutebi nno ye yamuwa obuvunaanyizibwa obwo. Kasujju Lubinga ye yakuumiranga abalangira e Busujju baleme kujja kulwanyisa kabaka afuga, era nga yalonda omulangira omuwombeefu asikira Obuganda. Kabaka ng'afudde ye ne Mugema be bakola ku by'okumuziika n'okusumikira kabaka ali Obuganda. Omutaka Kasuma Nakatanza yakeera okuggula kabaka bw'aba yabizza olumbe lwa kitaawe oba olw'omwana we, era ng'asalira kabaka emisango ng'abadde asuwaganye n'abakyala be. Yajjayo n'olubugo olutuuzibwako entebe ya kabaka Namulondo. Kijjukirwa nti Ssebwana yakuumako ku bwakabaka ng'Obuganda bukyalindirira omulangira Kimera okuva e Bunyolo nga kabaka Chwa Nabakka amaze okubula. Omutaka Kawuula yakuuma mujaguzi ensajja eyitibwa Kawulugumo, omulimu ogwamuweebwa Ssekabaka Mutebi ow'olubereberye.
Mpinga ejjukolera mu Kyaddondo mu Mbowa omukulu mu Lubiri. Masiko yalimu omuddo okuliraana Twekobe era yalimira Kabaka kasooli, ebinyeebwa, empande n'ebijanjaalo era nga yamukubirayo ne ku mpafu alyeko. Sseggulu ebuteekwana nga yaweesa empiima Naluwanga Kasujju gy'akwasa Kabaka ng'ali Obuganda. Mugomba Katumbwe nga yaweekula obuba bw'Abakabaka ku mitwe gyabwe nga bafudde. Okwo nno nga bakuyita okujja akaba. Gano ge masiga g'ekika ky'Olugave. Natiigo Magala mu Ssingo, Sebiiso Myamba Endugu mu Kyaggwe, Jooga Ensonga mu Kyaggwe, Kasoma Nakatanza Emigadde mu Kyaddondo, Kakulukulu Ennono mu Busujju, Ssettuba Eddundu mu Busiro, Senkusu Ewassozi mu Busiro, Kigenyi Lwajje mu Buvuma, Ssebwana Egganda mu Busiro, Kaweekwe Eggangu mu Kyaddondo, Namugwanga Bubwa, Kagolo Ssebugulu Kanyike mu Mawokota, Kyabasinga Nnyombi Ennanvule mu Busiro, Ssekiwala Ekkangavve mu Bulemeezi, Ssebwana Ggere Malangala mu Ssese, Kasana Kapeeka mu Busiro era mu ssiga lino mwe muva abali Obwandugwa mu ssiga lya Kasana Kapeeka mu Busiro. Bino osaana okubyetegereza. Essiga lya Ssebwana ow'Emalangala Ssese liyitibwa erya Ggere, amakulu nti ye nnyini kubanga y'ono eyasegulira Kimera n'agenda n'essiga lye n'asenga Ssese. Abatagenda naye ne basigala ku Gganda ne balonda Ssebwana omulala akulira essiga ly'e Gganda. Kale kyovudde olaba nga Bassebwana bali babiri. Ekyo nno kye kika ky'Olugave.